Kale nze Sonko Muhammad tuli wano ku Buganda Road ku kooti musango gwa pressure ugenda okubeera nga guli mu maaso. Pressure akayitibwa emirundi 3 mu kooti era nonna okulwala enaku z'omwezi 25 aleeteddwa era naziddizibwayo era 26 26 yes addiziddwa yagenda kubanga ataakomezibwawo waliwo okusaba okuba nti bamuyimirira n'ekyo tekisobose musango gugenda mu maaso. Buli lukya lwa abantu abenjawulo abeeyongeramu abagalagala abeeyongeramu wone lumala NRM nabo baba ne tiimu yaabwe nafa abe NUP tujja ne tusinkana wano nero akuba nti kabaka wali atugata ffe n'omulundi guba gutya guba gumu wali no mu Buganda. Mukulu ndi ne president wa TikTokers ku Abaho Frank bigenda bitase bana batulaba nze Frank Abaho president wa TikTokers abamu naye si bonna kubanze sikulembera badongo ate baba basira babola abana n'ebyana ninamu abaana n'ebyana nkulembera abaana ebyana bibeereye. So olwaleero tuli mu kooti enaku z'omwezi 26 batugambye tukomeyo nga April nga 11 is it so nga 11 era tugenda kukeerera nabwo tubeerewo tusaba kooti tuyambe akasajja ako kyekakola kafune ekibonerezo kuba kooti bwetabonereza muntu ng'ono egenda bonereza Munnayuganda asobezza ati akoze ekibi ekifaanana kitya. So tuli kusaba Mukama atukwatireko tulabe nga asalibwa abeere ekyokulabirako eri ba TikToker bonna. Nsima omukyala Jane Fana Kangubi gwe nakwatagana naye netulanga tuguse ekintu abantu ne batukuba naye ffe tetujja kwetirira tulina amaanyi gaffe tujja batuusaayo mpaka kooti ejatusalirawo ekituufu n'afande Damulira oba waseemu ayo oba waaki yateekamu amaanyi gonna okulanga omwana oyo avoola beene oba Yoweri Kaguta Museveni Anita Mongi n'abalala n'alanga bamutwakinga ne bamukwata. So tuli basanyufu nnyo okulanga esaawa zino bakyamuvuga evuga gye bamuvugamu tumanyi kijja kugwa bulungi asalibwe kooti emusalire. Awo wonna kumuvuga pressure muvubuka akyali myaka egite egy'okweyiya ali mu kkomera alina responsibilities asobola omirwa mu mutima ne tumula tulaba nga yabonerera mutemuyinza kwekuba mu mutima ne mugamba kati aboneredde kafulume waabweru twongere omukansolinga afuka ate omuntu owaddala. Pressure bukyajja mu kooti takkirizangako musango. Yes emisango yajeegana gyonna nga bwe bagisoma. Kati omuntu atakkiriza musango atakkiriza akyegaana akyalina amawagali ng'omuntu wa bulijjo ali ku internet ogamba otya nti pressure bamusonyiwe asooka akkirize kye yakola tulabo asobola kusaba kooti n'abamusiba nti munsonyiwe naye ekintu ekyo takituukangako bulunaku yeegaana yagamba ye king of Buganda yakiddamuko n'akyogera ne mu kooti bamubuuza naliwo kooti yasooka n'agamba abeerako gundi ezimu yagamba nti ye oba ye king bintu ebyo yana bwe yabyoga sikyajjuka yeyagaliza ne takyakyeyita yes yeyagaliza but kweyagaliza sigotonza kweyagaliza kifo kinene osobola agamba otyo omuntu nti bamusonyiwe nga ye emisango tagikkirizanga akyalina amawagali. So mukomye obulimba mwabeefuula abalumirirwa nnyo pressure. Ekyokubira message eno njagala giwa abaana abali ku TikTok oba abali ku media bw'oba ng'owulira oyagala kuvuma omuntu kwata essimu yo vuma maama wo ne taata wo kuba be bakukuza obubi naye bw'onoovuma omuntu atalina musango tugenda kukwata gavumenti weeri amateeka weegali bajja kukwata bakusibe. Bw'oba owulira olinamu kali akakusiiwa okuvuma abantu abatalina musango kwata essimu yo gisimbe essimu ezimuyina ez'emitwalo 10 vuma taata wo maama wo kuba be bakukuza obubi bw'obavuma tojja kulaba full figure ng'ajja kukwata oba Frank Abaho oba omulala awo tuba tetukwinaako musango. Naye bw'ovaayo n'ovuma beene n'ovuma Museveni akulembera eggwanga n'ovuma n'omuntu ng'ono atalina musango oba ono ogenda kukwatibwa. Mwewale n'okuvuma ba TikTok bannammwe waliwo kye bayita okulwanirira eddembe ly'omuntu zaba nja vaayo nga tewavuma nze ndwanirira eddembe ly'oli gwe wavuma kinkakatako akawayiro gye kali tulina n'ekibiina wano ekirwana eddembe ly'abantu oli ayinza okuba talina busobozi temuddamu vuma abantu n'omuntu wa bulijjo alina olwanirira eddembe ly'omuntu ateesobola kuba ajja kuvuma nga gwe otya n'ogenda ku poliisi oba mu kooti oli ng'alina obusobozi obugenda ng'alina n'obudde nga wayise ekigambo ekibi mu kamwako agambe nti lwaki ono yavuma Ronald aveeyo akwatagana n'ekitongole ekirwana eddembe ly'abantu bakusibe. Mwewala okuvuma abantu mukole content omulala mugenda ganyirwa mu nsi yammwe naye nga bwe mba nga mukyali mu content avuma abantu temuyina gye mugenda kulaga. Ate njagala balaga mulimu abaana abeefudde basita nti bavuma abantu bwakola live n'abeerako n'abantu bangi ama nti ndi star yobona nti star bangi babaddeko ne Uganda Abannayuganda ne bagana n'obawa emirimu ne baddayo ku byeyo kati gye bali kuvumira abantu. Naye bw'oba ng'oli mu nsi yo ng'oli mu nsi yo nga tovuma abantu ng'oli TikToker w'amaanyi
ojja kufuna endorsements, company zijja kuwa emirimu naye tojja kubanga ovuma abantu company ekwate omulimu egukuwe nti ogirangire ebintu byayo ebyekulaba ng'ekintu ekibi ng'ojja kukola live obeereko n'abantu 2,000 1,300 naye abasinga tubeerawo nga tuli basunzi nga tulaba ebibi bye mukola so mwewale okuvoola abantu nnyo ku baana abali wano beevoole waliwo abuuza nti waliwo abali ebweru w'eggwanga ng'agamba tali ali mukwatako abo abali ebweru w'eggwanga bagenda kudda bakwatibwe ne bwe tugamba nti oba enkya bamufuna ebweru w'eggwanga tulina embase eziri wano ogenda walika n'okwatagana n'embase omwana ne bamuzza ne bamukwata ne bamuzza wano so ekyokubeera ebweru w'eggwanga tekikweyinaaza tekikuleetera nti oli wakabi beera webweru bw'eggwanga ng'opromotinga nsi yo ng'oyogera bulungi ku bannansi banno genda olabe e Kenya balina TikTok, Tanzania, Rwanda naye tebavuma bantu nga kyetukola wano Uganda. Ekyange kiyinza osembayo Abaho mbibuuza nga munnamawulire bino ebintu bibeera bit challenging nti pressure kimanyi naye yavuma naye ogenda olaba ebyamateeka nga okkiririza bakusalira omusango gujja mu ekyo ekintu ng'emyaka mingi nga keeping agamba saavuma yeebuzaabuza emizimu gyaninnya ku mutwe oluusi embeera ntegeera njosa and so on naye nga osanga singa sinkana ne bamugamba nti bweweetonda akkirizibwa ayinza okukkiriza mwemuli kati mwabali waboli you can understand that gwe toyinza kiteeka mu bigere bya pressure n'ogamba katumulika afune second chance. Bayibuli nze n'omusajja mulokole Bayibuli egamba talisonyiwa talisonyiribwanga ekyokubiri Bayibuli egamba nti omuntu wakusaba ekisonyi omusonyiwa naye omuntu gwe baasiba wamawagali tali kyogera ekyo amushuwa talivaayo n'agamba navuma Museveni navuma gundi ne gundi 7 oba 10 eginduko mbadde nsaba abantu benavuma bansonyiwe amawagali ayina mangi waliwo abamukozesa amateeka gajja musalira kiri naye ate musinga gwomusinga nagenda omukyali kajja kugamba Abaho nali ntamidde nina ebyokukola sola kyalira pressure ndi bize ndi bize okuweereza eggwanga lyange ndi bize okulabirira abakozi bange benkozesanga nze Abaho sina budde butukyalira muntu eyavoola omuntu sibulina obudde so nokomekereza ng'ogambye oti emyaka nga 8 bw'ayogera akaliyibwe koti esala oba emusalidde gumu oba emusalidde 10 kyonna kyemusalidde ndi contented nakyo ndi mumativu nakyo oba emusalidde emyaka 10 ndi mumativu nakyo koti yebeesazeewo bweba emusalidde gumu ndi mumativu nakyo oba emusalidde emyezi 6 ndi mumativu nakyo naye njagala bamusalire sigamba nti aze mu koti negamba tukutadde genda baba tunafuya baba tumalamu amaanyi Okay, kale waliwo wano mukulumala toyanza nnyo president ono president wabati okyali president luli nawulya mukana akalulu namugamba yugi abiyingiddemu akyankalanyiza ebyakalulu oyo yigi oba yaani oba asobola kunjuzaani nina abatiktok abanzikiririzaamu naye ayina ababi abamukkiririzaamu n'akabinja kaabwe kyoba omanya Abaho amwe king of TikTok amwe president of TikTok right now nakoleganye n'omukyala yampa omulimu commissioner bamuyita Helen Seko yampa omulimu mu kitongole kya bakita patriotism okulwanirira okusomesa abantu okwagala ensi yaabwe ye bagita mu Luganda babyogera nti bakita batya mu Luganda ngena kijukira mukyalo yampa omulimu okusomesa abantu okwagala ensi yaabwe era naye okumpa omulimu yanzijambina ebintu nga ndwanira Buganda nampa omulimu omukyalo we ali mu State House era nkolera mu State House nze nganze Frank nakuta report y'abaana abali ku kyeyo abali kufe bagita batya bana abebazza babakwata ne ku deportation bebakomyawo nakoleganye n'oyo mukyalo wa State House eyampa omulimu mukama wange abaana aba bonna abali ku deportation bakomezebwe era bampadde list yaabwe bali mu kiyumba ku deportation gye baliko balirako munnaabwe abaana abo ne bajja mu inbox yange ne bagamba Frank osomesa abantu okwagala ensi yaabwe naye tulina banansi abali ku ground abali ku deportation tebalina ssubi eridda mu nsi yaabwe bamazeyo omwaka emyezi 6 n'omwaka n'okusobamu nenkolega n'omukyalo oyo mukama wange Helen Seku commissioner n'angamba bakuwe list yaabwe na buli kimu era list bwe bagimpadde n'engitwala ku meeza ye era ku Lwokusatu sinkya pressure ng'atandise okutyoboola kabaka kooti nesala ogw'amankyolo tetugenda kutiririra Buganda tugenda kujjanga buli we banayongezaayo n'engatto twaguze empya n'engatto twaguze empya zizo tusobole okubeera nga tetutirira Bwakabaka otyoboola otya mukoddomi wange Ssaabasajja Kabaka wa Buganda omutyoboola otya lumalako ozimbe wansi awo ku paaka ate mukoddomi we kyensinga okwagala oba kyensinga okulabula abavubuka bannange tukozese bulungi omutimbagano tufunayo obusimu bwaffe bwa mitwalo 10 mitwalo 13 n'otandika okudda ku mutimbagano n'otandika okutyoboola abantu
tuvume bakadde baffe we baba batukuza bubi tubavume basanyuke bagenda okutuula mu ntebe yaabwe nga nze ndi ku kitange envuma tudde ku bakadde baffe betu batuvuma naye tuve ku bantu abalala kabaka tavumangako muntu n'omu kabaka tali mu byabufuzi nze mpagira ekibiina kya NRA naye ekikwatagana ku kabaka nzambalirawo ku bikukujju lumalo oli muvubuka olowooza muvubuka buno tannabonerera mugambe nti katukendeze ku muliro ndowooza omulaba ajja abalaata ng'aseka busesi obwama nga bufuuse obwama nti banta bakola batya kitegeeza tannaba kubonerera singa akeera ku makya n'afukamira wali mu maaso ga kkooti n'agamba bannange kuba nina banne be nasisinkanako we nakwata yugi ne mala ne musonyiwa ko ngene kifundikwa kino ekifundikwa mu kiraba kasita nkiteeka ku mukono guno mu Buganda ekigambo kiba kigenda kutuukirira yugi yavaayo n'agamba nti obwo bubugo bw'oyambadde ffe tukomaga embugo nenga kiddala ekyali kyakwasa yugi yugi nanyiiga olwakavidiyo ako naddayo ewaka ewe nankolera vidiyo enkambwe ennyo nti ndi mutemu era natta abantu engeri gye ndi owa NRM nti tuli batemu we yagamba vidiyo gye yateekayo obuvuyo bwaliwo mu kwekalakasa kwa Bobi Wine eyatomera abantu yali mulala awo ne mukwata kyeyayogera kyali kituufu ku muntu omukyamu n'oli yakikola mu butali bugenderevu kuba bamukosa bamukuba ejjinja n'aluuzinga n'atomera abantu be yatomera n'emmotoka yali ya sayidi eyo wamujomwa weba yali yaffe ng'abavaako obuzibu basayidi eri ki yugi n'agenda nteekako ebizibu ng'ebyo ne bankyawa abantu buli omu nga nziruka buddusi yugi ne muyita jje yasooka kunnoonya kasita nateekayo nannoonya nannetondera ne mugaa tekimala tulina kudda mu kamera abantu oba briefing obabuulire ekigenda mu maaso yugi ne tutakkaanya naye najja yayita n'abakulu mu NRM kuba ffe kati tuli abaana mu abanuupu abamu mujje waffe nga mulina kye mwagalayo yugi yajja n'abanoonya nampita olwakwata yugi ne yeetonda era yesigama nnyo ku lw'obusiraamu n'ekisiibo kye tulimu nawe oli musiraamu neefuna mulya nyiike nali nsiibi yugi ne tumuta ne yeetonda era twamuta naye teyali katemba twamuta yugi kale ku Buganda Road Court ana abantu ko bagamba yakasemba eri abavubuka kyenyiza okubagamba yakasembayo bw'ofuna mu akasente mitwalo 3 n'ogula smartphone yo kola kye nkugambye mitwalo 3 smartphone like this ya mitwalo 3 nkubira bukubiza oli n'agireeta essimu gye ziri gyeziri naye kati oguze essimu ya mitwalo 3 otandise okuvuma omuntu nze tuva wano tukkirire emmanga wali tufune essimu smartphone nga ya mitwalo 3 nina wenzimanyi essimu nga za mitwalo egi kati oli wamala ofuna essimu y'emitwalo 3 oli wamala ofuna essimu y'emitwalo 3 bweti mitwalo 3 ng'atandika atunuzaamu omuntu agula obuwanana bw'ensimbi data n'ennusu 5 n'okwewola gavumenti yatuleetera n'okwewola data weewola n'omala n'osasula n'otandika okutyoboola omuntu ate omuntu gw'otyobolera ng'oguze essimu ye ya mitwalo 3 ne data wo wa 5 ng'omwewoze bwewozi n'otyoboola omuntu agula obukadde n'obukadde so abantu tebalina vumwa kabaka talina kuvumwa kabaka tavumwa Museveni tavumwa Muhoozi tavumwa Bobi Wine tavumwa nze simanyi naye wuliriza kati nkitwalira ddala buli mukulembeze tavumwa buli muntu mukulu tavumwa nze kugambye buli muntu mukulu takola ki buli muntu omukulu tavumwa kale mukulu mukodomi w'embuga Lumala nze Sonko Muhammad sidani ku Buganda Road naye abavubuka omutimbagano za mugulaba tukose nnyo kulaba abantu kola business guyinza okusuula oba kuleetera emiteeru oba guyinza okuba nga gutunuza ebikalu so
tubeere nga tukwatagana mbeere mu bwendala bulamu gyo kubanga butambula nga bugenda mu maaso. Kale nze Sonko Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 9 7 oba noti 7 8 29 52 15.